mwebale nyo, mwebale dalo kubanga mugo belida. Oli kuyugana lifestyle, mze sali nasif. Mbagala nyo, ilamba la msako na ichila msechi singa vyo na. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nange abatelo kubanga mujintu oleo kujinziriza. Mbada mtu wa alaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh. Mujewa likoje mtu usake ngalo. Kakati, mauli resiga sanyo. Bbomu ndale tulise neta abaana babiri omu nagendera ku bisago era nga kakati we twogerera ali mu kujjanjabibwa basobola okulaba nga bataasobola mbwe omwana nali mu ddwaliro wa myezi 10 gyokka tannaweza na mwaka mulamba yali mugenda maaso n'okuba nga ajjanjabibwa naye nga babiri abafudde sofa okusinziira ku mwogezi wa polisi mu kitundu oba mu bendo bende lya Savannah omukulu Isaya Semwogerere yakakasiza na gamba nti ababiri abafudde kuliko Pius Kiuwa ngono wa miaka 11 onono nga yafiride ku sport songa ate Michael Chiinji we miaka 14 ye yafudde nga atusibwa ku ddwaliro enakaseke awo yakutukide ye omwana omuto Shield Odong bambi ali mu kujjanjabibwa n'okutuusa kati nga ali mu ddwaliro ebbombo gyeyatwaliddwa okubanga yeekebejjebwa n'okufuna obujjanjabi. Okusinza ku mutuuze era nga ye chamani w'ekyalo ewagudde enjoge eno agamba nti abaana bano bageze maaso n'okubanga balonda ekintu bwe kye bataategedde era nga kyefaananyiza omucungwa ne bagenda maaso n'okubanga bakizannyisa n'okukisambanga akapiira era bwe bageze maaso n'okubanga bakyekkaanya omu kwe kuyita munne bakugamba balabe oba mucungwa bagujjemu juisi oba bagukamulemu juisi munnaye basobola okubanga befunira akajuisi ako sina kindi okwenywerako oba okwerirako naye mbona ebyagenze okubanga tiba bityo kukakananga ekintu kino kibwe kyadde bayita omucungwa kyabaluse ate mpozi n'okuvaako okusaanawo kwabwe era kigambibwa nti bano bagenze okubanga enjegere netuuka saade zaddenga 10 ezakawungeezi maama w'abaana bano yabadde agenze bambi lugazi ogezaako kubanga jjanja ba maama we atali mu mbeera nnungi ate ye taata muna yabadde agenze okubanga yiya muwogo ng'era bulijjo mumanyi abasajja yadde ali Luweero agenze kunoonya kyakulya kutetenkanyiza baana bano ate muna yabavudde mbulamu bw'ensi eno kale byebyo bino bijjidde mu kaseera nga bbomu zifuuse bbomu wano mu Uganda evamyalo bbomu ebbiri okubanga zaatulise era abantu babiri ne bakafiiramu okuli eyekoma mboga mu division ye Kawempe eno nga yasse omuntu omu omuwala so nga ate neyatulikira mu baasi mpigi nga nayo yatta omusajja kale no bwe bityo webiri kitalo eky'abaana abo naye okusinza ku mbeera yabaddewo nti bbomu eno ate teyefaanyizaako nga zino ezaagenda maaso n'okuba nga zitulika ekoma mboga kusaate mpozi eri MPG yali mu basi kugamba zino eno yayukanye muko naye nga tekijjaako kuba nti bbomu kale bwe bitu byabadde simawulire malungi era katusabe abazadde katonda abagumya ababaana bano ate mpozi n'abatuuze ku kitundu kosa n'okuba nga ate mpozi twala obubaka bwe baba nga batuwa naddala okwegendereza ebintu nga bino obutabanga tetubeera na bintu ntu bitategeera n'okubanga tulaba ebyo bye twekengera ne tubanga tukuyapuza okwe lwaba kikozesa effujjo kati ng'abalaba ekibira kya Pampala kwa muna ate tomanya basobola okubanga abeekengedde oli asobola obutakitegeera n'asalawo asobola okubanga akuba enduulu obanga atemya kuba ekikwatako kubanga munaye ye aba takitegedde naye abamu ate munaye bakikozesa effujjo ne bategaatega ebintu tebitategeerekeka pampa n'ebirala ebiringa ebyo ati nebatandika okutiisa ensi n'eggwanga kale ensi bw'etyo eri ku bunkenke kati ziweze 3 zibaluka nga bwe zita abantu tusabe Katonda ate munaye embeera eno ebenga ate eddamu kubanga ebeerawo bino byonna nakaseke ate mpozi gye bigenze mu maaso n'okubanga bibeera nze salina sifa kumwata kumira mpeera mwebaliyo okubanga mugoberera assalamu alaikum warahmatullahi